Leero, Obuganda bubuganye essanyu anti nyinimu empologoma ya Buganda, Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, awezezza emyaka 67. Twebaza Katonda amukuumye n'okumusobozesa okutuuka ku buwanguzi obw'engeri ez'enjawulo mu myaka egyo. Ebiseera bwe biti biba bikujjuka okwetoloola amasaza gonna mu Bwakabaka ng'Obuganda bujaguza amazaalibwa g'empalabwa. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'abadde ayogerako eri Obuganda enkya ya leero ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo, ategeezezza nti olwaleero bikyuseemu kubanga Omutanda akyali Bulaaya gye yalaga jjo ly'abalamu, naye amangu ddala ng'akomyewo, abantu ba Buganda bajja kutegeezebwa olunaku lwe banaakulizaako amazaalibwa n'engeri gye ganaakwatibwamu. Ssaabasajja Kabaka akyali Bulaaya, bw'anadda tujja kubategeeza enteekateeka ez'okujaguza amazaalibwa mu ngeri entongole. Kabaka Mutebi yava mu buwanganguse nga wa myaka 31, ate n'atuuzibwa ku nnamulondo ya Buganda nga wa myaka 38, waweereza emyaka 67 nga waliwo bingi ebikyuse mu Bwakabaka. Weewaawo ebisoomooza tuba nabyo, naye nga bye tutuuseeko nabyo biwera. Katikkiro akunze abantu ba Beene okujaguza amazaalibwa ge nga basoosowaza n'okussa mu nkola ebyo Kabaka byazze asimbako essira, naddala ebikuuma abantu be nga balamu n'okutwala enkulaakulana mu maaso. Okutuufu okw'amazaalibwa ga Ssemunywa kisaana kweyolekere mu kukola ebyo byonna Omuteregga byatulambikamu. Ku ludda lw'ebyobulamu nga twetangira mukenenya n'okwegemesa lumima mawuggwe, ku ludda lw'ebyenjigiriza nga tuweerera abaana, ku ludda lw'okulwanyisa obwavu nga tulima emmwanyi, ebitooke awamu n'okulunda, ku ludda olw'abavubuka nga bakozesa bulungi emikisa gyonna egibajjira era nga bakola obutaweera. Agamba nti nyinimu ng'akulembeddemu Obwakabaka ebintu bingi ebituukiddwako, kale emyaka 67 Kabaka gy'atuuseeko kyakwenyumirizaamu ky'amaanyi. Akalaatidde abantu obutaddiriza ku buyiiya kubanga ly'ekkubo erigenda okugusa Buganda ku biruubirwa byayo. Nga tujaguza amazaalibwa ga Cuucu, luubirira okubeera abayiiya, abanyiikivu, abeerufu, era tukole byonna n'okwagala. Mu ngeri eyo tujja kusobola okuzza Buganda ku ntikko. Kamalabyonna abadde wamu n'abamyuka be okuli omumyuka asooka Oweekitiibwa Hajji Profesa Twakawase Kigongo, omumyuka owookubiri Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule, omumyuka omukubiriza w'olukiiko Oweekitiibwa Ahmed Lwasa, omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba, omumyuka wa ssentebe w'enteekateeka z'amazaalibwa ga Beene Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu, ssaako Omutaka Nakigoye akiikiridde abataka. Yadde emikolo tegikwatiddwa leero, abantu bangi baweereza obubaka obuyozaayoza empologoma, naddala bayitidde ku mutimbagano, n'abalala beeyambisizza ebitone ng'okuyimba n'okutontoma okutuusa okusiima kwabwe eri Ssebufu Bwango olw'okukulembera obulungi ate n'okugatta abantu abamawanga gonna wamu n'okubasembeza. Omuteregga nze Muliisa, ndi mukwano gwa Buganda. E Buganda njagaddwa nga wawaka era ow'Oluganda. Awatali kuboolebwa njigiriziddwa ebikusike era eby'omunda, kwe kwogera awatali kwekontana bwe ntandika Oluganda. Ntayi sizaalwa Buganda newankubadde ndi Munnayuganda. Nsibuka eyo ez'amayembe agaakula ne gawula gye ziva era nnunda. Luliba olwo ne nneebagajjamu esinga obunene, simanyi ddi y'amanyi eddunda. Buganda y'ensomesezza okwawula obutiti ku butiiti oba obutiititi, era y'ensonga lwaki sigatta kubika, kubiika oba okubbika. Njawula okuwera, okuwera n'okuwera. Kale ng'okuza amazaalibwa ago gwe ntabiro y'ennono n'obuwangwa, ntegeezeddwa nti toli mu ggwanga. Nze okusiima obubaka bw'olidde olibusanga, sinakindi ku mikutu oba osanga. Cuucu
Nebaza na mugere kolobula mubuo akukumide kunda mulondo. Mutabani wa Muteso okumye Buganda eri wumu nga akabuondo. Emyaka enkaga momu sambu na munsu utandika butandisi. Carlton Scovia Nakamia, BBS Telefina.